Ngendo lito z'ettaka zeeyongera buli lukya naddala wano mu Buganda. Disitulikiti y'e Luweero y'emu ku ezo ezikoseddwa ennyo era abantu bangi eruuyi eno tebakomba ku mpeke ya tulo olw'abantu abeefuddemu koko nga babajjojo by'enkya n'eggulo. Omu ku basula nga bakukunadde nga lumonde mu kikata ye Musumba Richard Kasumba ow'e Busiika, ng'ono yagula ekibanja kya yiika 10 mu mwaka gwa 2009 era n'atandika n'okwegula ku ttaka ng'abadde yakasonjolako yiika 7. Wabula yalabidde awo nga nannyini ttaka omupya Hamisi Matovu atandise okutunda era nga n'emmere ye atandise okugisaanyaawo. Yaddukidde mu ofiisi y'omubaka w'omukulembeze w'eggwanga e Luweero Richard Bwabye naye asitukiddemu agenda alaba ogubadde era asisinkanye abakulembeze b'ekitundu kino nannyini ttaka n'abalala mu lukiiko Omusumba Richard Kasumba naye lw'abaddemu. RDC Bwabye olusituse okwogera asoose kwekokkola bunyazi bw'ettaka obufumbekedde e Luweero nga n'awamu poliisi yeekobaana n'abanyazi n'ejjoteka emisango ku b'ebibanja basobole okubibalemesa ekintu ky'agambye nti kireeseewo entalo ezitagambika. Luweero gye tusanze omuntu ajjowa ekyapa n'asala mu kibanja ky'omuntu ekiweza eka 8 n'amuwaako emu oluusi poloti nga nnyini kibanja takoze eki takiriza. Mu kunnyonnyola ensonga ze, Omusumba Kasumba agamba nti olwagula ekibanja yatandika okukolagana ne nannyini ettaka eyaliwo ebiseera ebyo Stanley Nalubega era n'atandika okwegula wabula yali yakasonjolako yiika 6 ate ebintu ne bikyuka ekyapa ne kidda mmannya ga Hamisi Matovu ne Hasifa Nagawa. Ono agamba nti nabo yakkaanya nabo era ne bamusasulako yiika emu wabula bwe yagezaako okubanoonya basasula ensimbi ezaasigalayo ne bamwekweka okutuusa jjo ly'abalamu mu mwezi ogw'okutaano omwaka guno lwe batandise okumukolako effujjo nga boonoona emmere ye n'ebintu ebirala nga kw'otadde n'okumutiisatiisa. Natuuka okwagala okubasasula nga bali babiri baali mu kujja abameka ababiri omu yankubira none ssente kunzi ojja ne munno ng'ate tajja naye kugamba ne mbeera mu kazannyo awo ono ankubira n'ono ankubira ate nga nze mbeetaaga bameka babiri kuba ne munaatuuka okukola transfer nja kubeetaaga bameka kaakati ŋŋenda okutuuka emmanga eri emiti gyonna nga bagikoze ki bagitemye ŋŋenda okutuuka eri kalitunsi oyo ekyo kyajja ate naluvannyuma nga bamukoze batya bamutemye amayuni bagabbye amatooke bagabbye gonna agaali muno muwogo yali awo bamubbye. Wano mbaka w'omukulembeze w'eggwanga e Luweero Richard Bwabye w'asinzidde n'alabula ababadde batandise okukola effujjo okukikomya era alagidde waleme kuddamu kubaawo omuntu yenna asaalimbira mu kifo kino okutuusa nga bamaze okugonjoola ensonga z'ettaka lino. N'effujjo lye mubadde mukolera eno bwe libaayo lyempulidde nalyo likole ki? Likome. So temuddayo kujja eno paka ng'eno ensonga ekoze eki? Temumenyerayo mateeka maki? Wabula olukiiko lubadde lukyagenda mu maaso Hamisi Matovu ne banne ababadde bakola effujjo ku Musumba. Olulabye poliisi ne beemulula mpolampola ne badduka era RDC akakasizza nti poliisi eno ebadde ze kukwata bo kyokka amyuka RDC w'e Luweero Mariam Kaberuka ategeezezza nti abo si baakuguma zambiro akadde konna balina okukwatibwa babitebye. Be tubadde twagala okugenda nabo be baayonoona emmere kubanga muwulira enjala eri kalamojja n'ewalala ate olyakwekwase n'ebikolimo by'emmere fe tetwagala biga banako. Naye tujja banoonya babadde waawo. Buli wamu okwetoloola disitulikiti y'e Luweero Miranga na Biwobe ku nsonga z'ettaka era gye buvuddeko n'omubaka wa Bamunaanika Robert Ssekitooleko yawonera watono okugajambu lw'abakozi abaaluttangambwa bwe yali agenze okulambula emmere ey'abatuuze yali esendeddwa. Stella Nandaula ne Samuel Kawoya, BBS Terefaina, gy'otobadde.